mwebali nyo mwebali ladalo kubanga mugo belila oliku Uganda lifestyle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nze salina sifu mwasuze mutia mujewa likuje mtusiza kengalo. Mwebali nyo kubanga tempo zimukola bya makulu nyo mulamuwa mwe atenga biga sana abalala. Kakati waliwo bambi abazigu balumbye esomero nebatta abakuumi baliwo babiri nebakulita ne sente mpitirivu. Songa ate waliwo driver muna Kenya trailer jaba davuga etomedde abantu babiri bafa naye naye awonye buwonye okuttibwa oluvannyuma lw'abatuuze okubanga bamusazeeko poliisi ne mutaasa. Kakati bino byonna abyenjogera abazigu balumbye essomero libadde lya nalya SS Lugazi campus. Bino gye bibadde bigenda maaso n'okubanga bibiira. Abakuumi babiri battiddwa oluvannyuma lw'abazigu okubanga babasazeeko obanga babalumbye ku ssaawa zibadde 8 ez'ekiro. Abattiddwa kuliko Godfrey Muwambe ku ssaate mpozi ne Isaac Ezangu. Bano nga babadde bakuumisa migo ku ssomero lino era nga babaddewo babiri bokka abagenda maaso n'okubanga bali kuuma. Babalumbye batya? Bano babageze ku ssaawa 8 ez'ekiro. Obudde obwo jjukira buba bwakasirise. Ensi eba esirise, ensi eba yebase. Abatona abatambula baba n'ensonga ez'amaanyi ennyo, sinakindi abamu ati baba bakola ebikolwa bino eby'obumenyi bw'amateeka, n'abalala abadigize n'abalala n'abalala batambula mu makubo olw'ensonga ez'enjawulo. Kakati bano bwe bati badde bagenda maaso n'okubanga bakola ogwabwe, bakuuma balawuna eno n'eno. Abazigu bamenye sengenge bwe bagenda maaso n'okubanga tempozi bazingiza oba kiwalisa akatimba nga bazingiza essomero okulyetolooza. Olonno ne basobola okubanga bayingira. Bwe bayingidde basookedde ku mukuumi omu gwe bagenze maaso n'okubanga batikka oguyinja obunene. Olonno ne babanga bamuleka nga ataawa n'abanga yavudde mulamu gw'ensi eno. Ne beeyongerayo okubanga ate mpozi banoonya omukuumi owookubiri. Era ono bamusanze ku kizimbe waggulu oba kiwalise administration block nga gy'agenda maaso n'okubanga alawunira obanga gy'akasibidde. Ono naye kye baakoze bamufumise ebiso ne basobola okubanga ate mpozi bamusiba emikono gino ne bamulekawo ng'ataawa mu kitaba ky'omusaayi. Bano olwamaze okukola ekyo bagenze mu office eya HM oba headmistress anono nga yategerekeseka amannya nga eriyita mutaawe ne bajjayo ensimbi. Actually basiseyo seefu yonna ne bakuliita nayo ne bakuliita n'omuwendo gw'ensimbi ogutaategerekese. Gunono nga gwategerekese nti zaabadde ensimbi za kusasula bakozi era nga abamu baabasasuddeko wabula ng'abala tebanna kubanga babasasulako. Bano baakuulise n'ensimbi zonna wabula tebaakomye okwo bagenze maaso n'okubanga tempozi bakuulayo CCTV cameras n'ebyuma ebizikontrolinga byonna ne batwala lumu ssaako n'okubanga tempozi baatutte kiwalise kompyuta eya bbaasa. Kwegamba kompyuta ya bbaasa ebiseera ebisinga yegezaako okubanga ate mpozi ekozesebwa okubalansinga ebitabo kino kiri kino kiri byonna auditing babikolera. Kakati yo kompyuta bakulise nayo ku ssaate mpozi ne CCTV cameras ekitegeeza nti bano babadde bagezaako okubanga babuza obujulizi bwonna obuyinza okubanga bubalumika. Bano nno olwayiseemu bagenze okubanga basanga abakulu bano ng'embeera yo teomya nakabululu era omu bamusanze nga ono gwe basibye emigwa bamusanze aliko kikuba mukono okumuddusa mu ddwaliro tekyasobose kubanga tempozi kikolebwa era bw'atyo n'asobola okubanga yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Baadde bamututte kawolo bw'atyo naye n'ava mu bulamu bw'ensi. Kitegeeza nti abantu babiri bafudde mu njaga eno. Abakulu bano batutte ensimbi ezitategese muwendo nga Rita Mutawe HM bagenda maaso n'okubanga annyonnyola agamba nti ensimbi baadde tebannazibala era nga basuubira okubanga bazibala. Era ono agamba nti essomero okusinziira ku kyabaddewo balabika abagenze maaso n'okubanga bakola ekikolwa kino baabadde essomero balimanyi bulungi era nga batebeza okuba nti bayinza okuba be bamu ku abo be bagenze maaso n'okubanga bagoba mu kaseera akatali kawala nnyo. Mu bbanga eritayira wala bano bagenze maaso n'okubanga bakendeeza ku bakozi baabwe era nga bagobyeko abamu. Kati gabateeza nti bandiba bano be bagenze maaso n'okubanga bagoba beekobaanye ne basobola okubanga bakoze ekikolwa kino kubanga bagenze okubanga bakola buli kimu muvu zonna nga ezatambudde oli teyakikoze ng'agudde bugwi oba teyavudde eri buvi n'akikola wabula yabadde oba baadde bamanyi bulungi nnyo buli kimu engeri gy'ekikolebwa kubanga basoose kumanya basikaali batuulawa
batera kubeerawo obudde bwe buti kwegabanga research bagikoledde ebbanga era bano buli omu we baabadde basuubira okuba nga musanga bwe bamusanze ne baba nga bamutuusaako obulabe oba ne bamutta. Era ne bamanya nti kamera ziruddawa wa nti kamera ziri wano na wano era nazo ne bazikuulirayo ne bakuulita nazo. Namanya nti office erimu ssente eriwa nti eri wano nti bbaasa atula wa nti atula wano kubanga bagamba nti kompyuta zaabaddewo nnyingi. Baadi basobola okugenda mu labu abaana gye basomera kompyuta ne baba nga bazitwala naye baatutteko emu yokka eya bbaasa kwegamba eyebeera mu buli kimu abikwatagana n'ensimbi ne baba nga bakuulise nayo. Ekyokubiri baategedde office ya HM nti mulimu ssente kubanga bulijjo obaoliawo zibeeramu naye mwaddemu ssente eziwerako ezabadde sudde okubanga temuzireetebwa basasule abakozi. Kakati bino byonna okusinziira ku mwogezi wa poliisi eya kitundu kino ekyasezibwa Helen Butoto yakakasizza n'agamba nti waliwo abantu be bakutte basatu balambirira bano nga bagenda kuyambako mu kunoonyereza oba nga bano bajjiddwako dda statements era ne bavunaana bavunaana emisango esatu okuli egy'obutemu egy'okugezaako okubanga ate okubba n'ebirala bye bagenze maaso n'okubanga bakola era n'agamba nti bano bagenda ate okubayambako okunoonyereza oba waliwo abalala be baddi basobola okubanga bakolagana nabo n'ebirala ebiringa ebyo kubanga bano obaoliawo bayinza okuba tebabadde mu lukwe lwokka wabula nga babadde n'abalala ne bagenda maso n'okubanga bakolagana nabo mu mbeera bwetyo. Kale atulindirira poliisi kyenajjayo kiki banatugamba wabula atugayiba nti bajja kubanga batubuulira amannya olw'ensonga nti bakyagezako okunoonyereza singa bana abatula amannya bayinza okutaataaganya obujulizi ssaako n'okunoonyereza. Kale bino byonna waliwo munaye abasudde okubanga tempozi bakwatibwako ne bagamba nti essomero lino munaye lyalema okubanga liteeka ekikomera ku somero lyalyo kwegamba balimu okubanga teeka ekikomera ne basaba okuteekawo ssenyingo oba katimba ekyolowooza nti kiba kinafu nnyo okusinza ku security n'abantu bagenda maaso n'okubanga tempozi bakolagana nabo. Bano bayizi era okusinza ku ekyemu yagumiza abazadde n'abagamba banaye abayizi bo bali safe tewali kyonna kyabadde kyatuuse ku muyizi naye era munnange abazadde tebayinza kuba batebenkevu ekiba kyatuuse ku bali ate olwo ekinajja ku bayizi era n'agamba nti bayongedde ne security akusomera lino basobola okubanga ate mpozi beewala ebiyinza okubanga biddirira naddala mu nteekateeka ez'okubanga ate obukuumi bw'abantu n'abaana bubeera nga ate bukakasibwa. Eyo nga nvuddeyo waliwo omukulu omu musajja munna Kenya ng'ononno ategere kiseke erinnya lya Kingo nga muvuzi wa trailer ononno awenya okuttibwa abatuuze saidi zeri Wakiso mu kitundu ekyo ekyeka kiri naddala awo abamanyi ekive masuulita okudde Kakiri saidi eyo ononno yadavuga trailer ku misinde egyayiriiri n'atomera pikipiki yabaddeko abantu babiri okuli avuga ku sate mpozi n'oyo gwe baweese banono ne bafiirawo era ono mu kugezaako kubanga ate mpozi zadduka abatuuze bamutaayizza baade baagala kuumiza musu poliisi ye Kakiri yaze negenda maaso n'okubanga emutaasa emmotoka gye badde avuga balukuna gye badde avuga ya namba ya KCG 1222Z era nga bambi omukulu ono Kingo yawonye okuttibwa yasse abantu babiri okuli kuliko Moses Mbuga onenge yabadde agenda maaso n'okubanga avuga boda boda kosa n'omusaabaze gwe yabadde agenda maaso n'okubanga aweese Susan Nakanwaji era nga piki yabadde UFA Lusanvu na Z era nga bano batwaliddwa mulago mmochale oba mu ggwanika basobole okubanga bongera okwekebejebwa n'okubanga tempozi enganda zaabwe zizuulibwa basobole okubanga babaziika. Kitalo nnyo ekyabakulu bano atempozi kitalo nnyo atempozi ekyabasirikale aba essomero liri oba abakuumi b'essomero liri erya Lugazi bonna kale tusaba Katonda asobole okubanga munnange nteekateeka zaabwe zibateekateeka ku nsi azibasasulira nga bwe baziteekateeka ebyo ebyo byasoba bingi basobole okubanga ate mpozi abaddiramu n'ebiringa ebyo. Kale nze salina sifa kupata kumira mpeera mwebale nnyo kubanga mugoberera naye nga bannanga ababoodabooda newakubadde omukulu ne yadde avuga sipiidi era yadde mu nsobi naye oluusi ababoodabooda balina ensobi ez'okuba nti baagala okuyisa emmotoka ennene ate mu bifo oluusi ebitali birungi sigamba nti kino we kyabadde ne waliwo omuzogo gw'ababoodabooda oba bapiki abo okubanga bayisa emmotoka ennene mu bufunda nti ekimotoka kikyukamu katono nnyo kivaako ku mulamwa katono nnyo
boda boda ate mpozi yaba afa bufi. So ne wakubadde tuvuga boda boda tuzitambulirako ne olaba wa boda boda nga kuyise ewantu olaba nga wabi mugambe nti ssebo lekera awo mugambe ko tosirika busirisi kumala kuyita onogaye ne mduvu mpisiza wabi laba motoka ebadde nizo kumusula ekyo nizo kyogera nga ate tukyaswa kyogera kakati mugambe nga tannaba olaba nga ateeka teeka okuyisa mugambe no stop awo sola kuyita nga kwendi. Era naye wanabanga mutufu muntu ategeera tajja kubanga akikola. Naye bona asiriko obusirisi yajja kola kyawulira kye kimunyumira kyayagala ebisigadde tujja kuba twogera history. Naye tubeere abantu bakakamu abapikipiki kusanafa bazitambulirako. Ate lusi naye nabo omwali nnya piki nagamba duka nzirusa kakali naye nga tayina option nga kyalina okukola. Naye nawe waboda boda gwagambye nti nzirusa. Mugambe nti muna sijja kusobola kubanga ate nzirukanga bw'oyagala sijja kukola kimenya mateeka kubanga obulamu bwange nange mbwagala. Bane tulina families ababoda balina families abavuga piki balina ab'oluganda bikone b'emikwano. Kale obulamu bwaffe tulina okubanga tuluvaluinga nnyo. Accident ebira accident naye nga si gwe avuddeko obanga si gwe agireese. Nze salina sifu. Assalamu alaikum.